Nabyamizannyo baguddemu ekyekanga kawungeezi konako olwaleero bwe bafunye amawulire g'okufa okweyaliko omukwasi wa goal ku Uganda Cranes era nga yaliko omutendesi ow'abakwasi ba goal ku ttiimu y'eggwanga the Uganda Cranes Fred Kajoba. Kajoba afiiridde mu ggwanga erya Tanzania nga badde atendeka ttiimu eya Ihefu Sports Club. Kajoba kigambibwa nti abadde mulwadde era ttiimu ye bwe yabadde ewangula goal emu ku bwerere ng'ekuba Tanzania Prisons teyabaddewo. Kajoba yasamba omupiira ku Uganda Cranes kosa teams okuli Kofi ne Simba ng'oluvannyuma yatandika okugutendeka era yatendekako clubs okuli Solitiro Bright Stars ne Vipers osa okubeera omutendesi w'abakwasi ba goal ku Uganda Cranes. Basande bulungi tuyinza kufuna search red card n'ogamba nti nojja kudengula era neralikidde nnyo nga bagenze mu penalties kubanga ntegedde nti motion ziri wansi tebasobola kukola ki tebasobola kudangula bagezezaako bagumya basobola ogenda mu penalties naye ng'olaba bagezezaako kuba penalty nya bagezezaako. Amaze akabanga ng'atendeka abakwasi ba goal ku Uganda Cranes era abamu ku bo okuli Dennis Masinde Onyango ng'ayita ku mukutu gwe ogwa Twitter alaze nnyiike olw'okufa kwa Fred Kajoba. Abazannyi abalala okubadde Hassan Waswa Mawanda Biruma kw'ossa ekibiina ekitwala omupiira mu ggwanga ekya FUFA basiimye emirimu Fred Kajoba gy'akoledde omupiira. Tekinnategeerekeka ddi omubiri gwe lwe gugenda okukomezebwawo ewaka n'olunaku lwagenda okuziikibwa. Fred Kajoba wummula mirembe.